Wetutuukidde mu kifo kino nga poliisi okuva e Mityana eri mu kulambula ebimu ku byayonooneddwa ku ttaka lino. Enkaayana kitegeerekese nti ziri wakati w'abazzukulu b'omugenzi Ramadan Sseninde n'abaana b'omugenzi Nathaniel Ssebaggala. Bano bagamba nti kitaabwe Ramadan Sseninde kati omugenzi yali yagula ettaka lino okuva ku jjajjaabwe Nathaniel Ssebaggala era bwe batyo ne batandika okulikozesa. Wabula oluvannyuma bassengaabwe baabagaana okukolerako nga bagamba nti lya kitaabwe. Kibanja eyo baagirekawo endagaano ne zibeerawo. Ningambe endagaano mugenda zikutula mutya, mugenda zijjawo mutya? Kuba nina abantu abali emabega abaateekako emikono, jjajjaffe yatuguza waali ate nga ye ssenga waabwe gwe balina. Balina bassenga baabwe babiri. Nti yafa bakoleddwa endagaano, endagaano ezo zaali wadde zibulako ssente okusasulwa. Kati oluvannyuma lw'okufa ssengaawe yavaayo n'aleeta nsonga zo wano nga tugenda okumuziika. Tugamba n'agamba omufu afudde mu bwaja era ne tumulaganya akkirize tuziike tunaasasula, ebbanja yakkiriza nti tulimusasula. Ebyo ne biggwa. Abazzukulu bagamba nti baatuuka n'okugenda mu mbuga z'amateeka okulaba nga bafuna obwenkanya ku ttaka lya kitaabwe era olunaku lwa Ssande eno lwe baabadde bayitiddwa okulaba ng'ensonga yaabwe etunulwamu. Kyokka baasanze ebirime byabwe bisaayiddwa. Ebirime ezi n'ogonna luna luno lw'olaba luno olusuku lwabwe, kuliko ekitundu kya Masitula, ekitundu kya Faruku, wali Mivula adde alimirawo, owulidde asooli oli bwe bubadde ogwange. Tubadde mu nteesaganya nga mmanyizi n'avaamu ekiramu. Niye sisegeddeemu kiramu kyonna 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 kubanga emmwanyi nze nazigamba omwana oyo azinsabireyo mu gavumenti siziganyiddwamu. Kyokka bwe tusisinkanye abamu ku balumirizibwa okubeera emabega w'ekikolwa kino omuli Poli Namuddu, Ruth Namagembe, Lydia Nalubwama n'abalala batutegeezezza ng'ekifo kino ekikaayanirwa bwe kiri ekya kitaabwe era nga bwe kityo abantu abakikaayanira tebakirinaako mugabo gwonna. Bano batutegeezezza nti ettaka lino eriweza yiika 10 kitaabwe yaligabira abaana be nga tannaba kufa era n'alekawo mwannyina Joyce Nalumansi okulikuuma okutuusa lwe banaakula. Kitaffe yaleka ekiraamo, ekiraamo nga kirimu akajiko k'abantu 9 nakimu oba Nalumansi oba kitaffe Kigozi oba Kiyimba abaliwo twalina omugwe yalekamu nti nno yeki yalabiriranga abaana oba ki abaana bonna abakakiko 9. Tawange ebintu bino byonna bibye naye ssenga waffe mwannyina yatulemerako, agamba mbu alina ekibanja ku ttaka lino, talinaako kibanja ku ttaka lya kitaffe. Ekibanja kyabwe bwe babuuza olwaleero tebamanyi kikomawa, kyenkanawa, kikola kitya. Kakati omwana wa Sseninde nga tamanyi nannyini ttaka, bwe baba baguza ekyapa, bwe baguza ekibanja, baba introducing wananyini ttaka. Enjuyi zombi kati zisaba bwenkanya. Naye tusaba bekikwatako RDC, abapoliisi batuyambe, tetulina ssente naye twagala bwenkanya.